Ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokubiri abasawo abali mu kukuguka baavaayo ne balajjana nga bwe baali basuddewo ebikola mu malwaliro ne wasigalayo abasawo abali mu kuyiga oba bayite ba intern doctors mu lufuutifuuti okugira nga bajjanjaba abalwadde abayi. Ezimu ku nsonga ezabaviirako okusuulawo ebikola mwalimu ensako yaabwe yalina okubawo obw'okuviira ddala mu mwezi ogw'ekkumi omwaka gwa 2022 wabula baagezaako okwekubira enduulu nga gavumenti etunula kyamuli. Wabula oluvannyuma lw'okwekalakaasa kw'abasawo bano okugwa mu matu ga gavumenti bano baasasulwa emyezi ebiri kw'ena gye baali babanja ng'oyinza okugamba nti kino kye kyabawaliriza okusooka okutuuza wansi Akediimo kaabwe. Ekyasobodde okufuna obw'okusasula sente z'abasawo bano abali mu kukuguka za myezi ebiri ku myezi ena gye tubadde tubanja era nga baasasudde abali mu mwaka ogw'okubiri n'okudda waggulu. Kati mu lukungaana lwa bannamawulire olwaleero ssentebe w'abasawo bano Olubega Robert akakasizza nga bwe bayimirizzaamu Akediimo kaabwe okumala omwezi mulamba gavumenti okusobola okugonjoola ensonga zaabwe nga kw'otadde n'okubasasula emyezi gyabwe ebiri gye babanja. Akediimo tetukasazizzaamu, Akediimo tukayimirizzaamu, Akediimo tukayimirizza buyimiriza okumala omwezi gumu wala tukasazizzaamu. Wano Olubega bw'asabidde minisitule y'ebyensimbi okukolaganira awamu ne paalamenti ya kuno okutegekeranga obulungi abasawo b'eggwanga. Chairperson w'akakiiko ak'ebyobulamu mu paalamenti Dr. Charles Ayume n'akakiiko konna olw'okufiisa akadde ne batuula awamu naffe era nga batusuubizza supplementary budget eyaleetebwa minisita y'ebyobulamu bagenda making sure nti bagifuula priority so that abasawo bonna abali mu kuguka abatannasasulwa basobole okusasulwa. Kati mu kino Olubega wano wasabidde gavumenti okuteekawo akakiiko ka National Health Planning okusobola okugonjoola ensonga z'abasawo kiyambeko obwediimo nga buno obutaddamu kulabikako. Oza nti kano akakiiko kanaaba kagonjebwawo kajja kutuyamba oba kajja kuyamba ebyobulamu by'eggwanga lino ne strike zino ezize ziddingana ezaba interns oba ba senior officers okugwawo eranga kusaba gavumenti eranga emirimu gino egiri malwaliro ga gavumenti egy'aba specialists oba abasawo abakugu kuba tutendeka abasawo abakugu buli mwaka naye report ya Human Resources for Health eraga nti ebitundu 7 ku buli 10 malwaliro gano aga government tebiri mu basawo bakugu eranga tuwa bulant national senior officers and internship policies nazo zikolebweko kuba zino zijja kusobozesa ministry okumanya abasawo abali mu kukuka bali bameka eranga tusubira bameka buli mwaka. Bano baliko ne bebe bazizza abavuddeyo okubalwanirako olutalo luno nga muno mubaddemu ne ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM Richard Tadongo wabula ng'ono bamusabye okwogerezeganya n'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga nga zino eziruma abasawo. Era twagala okwebaza Secretary General NRM the Right Honorable Tadongo Richard olw'okufiisayo akadde n'atuula naffe nawuliriza ensonga zaffe era n'atutegeeza nti ensonga zino agenda zanjula era omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni era ategeke olutuula naye ensonga zino zisobole zituuka ku nfeete.